social update, UG. Watch as Honorable Francis Zaake throws UGX 10 million gifted by the Speaker, Honorable Anita Among, at his wedding. Omusajono Zaake, yako sebasa. Ojilabi, yako sebasa, yechilabo. Echabadechi mwele dua Speaker, wa Parliament, omuchala Anita Among. Kumbaga ye, baso jilabi, we flying. Yaka sendo sente zwa wabadobu kade kumi. Era bwamuwele dua Speaker wa Parliament. Kumbaga ye, wali mu bidabo. Era we yategede mulo zino zavude wa Speaker. Yazikute na sawukeri. Bakuita kusawuka. Yazikute na sawukeri. Ah, mukade kumi. Nagamba sagala gasia. Oziraba sente ezo. Yazikute na zikasukeri kumbaga ye. Honorable Francis Zaake throws away UGX 10 million gifted by the Speaker. Honorable Anita Among at his wedding. Ebyo nno byabadde wali ku mbaga ya Zaake. Jukira nti nno yafunye omubeezi mu butongole. Naye nga sente bikolagana ne sente zaavudde wa Speaker. Obukadde 10 obazze mu bbaasa ng'ekirabo. Yabukutte n'akasukeeri ebbaasa ogiraba eyo. Era kye mmanya abamu ku bako, abamu ku tenti, abamu ku basajja be. Bebazi jo ne babera nga bakola batya nga bazitereka ekiba nga si kyekyo abamu ku babaka aba Parliament ababadde bazize okuva mu Parliament kuba kati abantu nga bana abakulu babera balina abantu abakulu ababera bava mu Parliament Mama Fina huyo ndozo mulaba. I think that was the NRM side. Mama Fina ndozo mulaba abasajja ababunda abantu ba NRM obolaba wese Mama Fina huyo kweli. Anyway, yabadde wali ku mukolo gwa Francis Zaake. Sente yazikasuse nezigwa eri aba NUP ndozo balaba bali mu kuwaga nga omanyi ebyo Uganda aba NUP bali bali mu kuwaga bagamba nti sente za Speakers zizeeyo sente za gavumenti ezo tebazeetaaga ku mbaga NUP ogiraba eri mu kuwaga eri mu kuwaga NRM yiwaka sente ikalonzeewo wali mu bubaka baayo oba tugaanye nti mu tenti yaabwe oba mu saidi yaabwe and I think omu ku bakyala babadde oyo abadde nga Mama Fina awo n'abalaba NRM nga babamanyi NUP bawaze nnyo ne bagamba nti kyalyose ne kibeera bwe kityo baalyose ne balaga ono omukyala Speaker nti obusente bwe tebabweguya just watch one more time guys kasuka sente ezo olwazimu wadde nazo kasuka sente ezo nno kadde 10 kano gwembula kiroza mu comments ku nsonga eyo roza kwaki yazikasusa ekyabadde kirungi sente bazimuwadde nga mutima gwa buntu gwa bwaseluganda oba yandibadde brave yandibadde nkwaso gye bujja eyo gwe nange just what you think in the comments don't forget to subscribe and hit the bell button peace.